Abakulira essomero lya St. Gonzaga Senior Secondary School mu Town Council area Ntonde bagadde essomero lino okumala sabbiiti bbiri oluvannyuma lw'abayizi okwegugunga ne bookya yafeesi eyamyuka omukulu w'essomero lino. Abayizi bano okwegugunga basoose kufuna butakkaanya n'omumyuka w'omukulu w'essomero nga bamulumiriza okubakubanga emiggo n'okugoba abamu ku bayizi mu ssomero mu nsonga ezitaliimu nga bo babuyita busongasonga. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo ly'e Masaka Muhammad Nsubuga agambye nti batandise okunoonyereza ku nsonga eviriddeko abayizi bano okwegugunga ne batuuka n'okwokya yafeesi. Balumiriza nti nno abadde engeri gy'abakwatamu nga si ya mulembe ekintu ekyo ekikontana n'amateeka g'okukwatana kw'essomero eyo era okukakana abayizi baadde baagala okwokya ofiisi ye naye okukakana ebintu tebiyidde okujja mu kateni n'entebe emu. So management yesomero n'esalawo abaana bonna abamusomero basatu baddeko ewaabwe mu kisinga bbiri baasookayo beetereeze. Erya Ntonde mu bbanga lya myezi ebiri abayizi mu masomero okuli Ian College, St. John's Senior Secondary School Kaliro ne St. Gonzaga Senior Secondary School lya Ntonde bazze beekalakaasa ne boonoona ebintu by'amasomero gano. Abakulembeze ba district ewa Kisonga bali wamu n'ababaka ba parliament abava mu district eno bayimirizza okuzimba oluguudo ku mugga Lubigi lwe bagamba nti luzimbibwa mu bukyamu. Abakulembeze bano bagamba nti tebasobola kukkiriza mirimu nga gino okugenda mu maaso mu kitundu kyabwe nga tebategeezeddwako ate nga n'omulimu ogukolebwa tegugoberedde mateeka. Ababaka ba parliament abakulembeddwamu mbako omukyalo wa district ye wa Kiso Bet Ethel Naluyima bategeezezza nti si bamativu n'akatono n'enteekateeka eyitiddwamu okuzimba oluguudo luno. Twetaaga sooke tulabe nti woyingira boundary ya Wakiso waliyo abakulembeze ba Wakiso district. Leka tube nga tumanyisibwa era tumaliriza nga tugambye abakulu nga balina kolera mu Wakiso beyanjule mu ofiisi ya CAO. Environment officers baffe batulene ba CAO bamanye n'aba abakulu bonna abali mu kuzi oba mukola project babenga ba harmonizinga n'abantu baffe bonna mu Wakiso abalinaanye project eno bategeezebwe kubanga kijja kutuluma nnyo munna Wakiso yenna okubanga ateekeddwa mu bizibu n'abalala tebakyafuna mazzi kubanga bafuna mazzi ga kazambio abanabuga jude taka gajude bichi na tebaba nchigena masi. Wabula omu kubali mkukolo oluguudo luno David Nelson Nkutu agambye nti bote basobola kuyimiriza mulimu nga yagamba nti government yaba kwasa omulimu guno era ye ino kubayimiriza. Government ate mbana jistopinga project ya government seri konti ya muntu buntu document sizo nawe zili nene ma certificate weli singe bande ya muntu nchino seri kona approval au government nokali na project defunded by World Bank ati aha mbana imiriza tulike nda kufaa wetina amalanga tulikita oo zino tivali iye mumuala ava iye motoka wezigendo kuita nga zigenda kutuwa la materials. Wabula bo abakozi ba government abakulembeddwamu akulira ebyebibira n'entobazi Rebecca Sabaganzi n'omumyuka w'akulira ebyemirimu n'abakozi mu district eno Agicox Sempebwa batidde olw'engeri omulimu guno gye gukoleddwamu bagambye nti si ya kikugu. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ttiimu ya Uganda ey'omuzannyo gwa rugby ya Uganda Rugby Cranes esitudde mu kire ekikesezza olwaleero okwolekera Bufalansa gyegenze okwetaba mu mpaka eza Rugby Africa Cup ne zigenda okubaawo okuva nga lumu okutuuka nga 10 omwezi ogujja ogw'omusanvu. Ttiimu eno ey'abazannyi 28 erina omutendesi Fred Mudora era nga tennasitula yasoose kusibulwa minisita omubeezi ow'ebyemizannyo Amson Obua ng'ali wamu nennyini ntebe wa National Council of Sports Ambrose Tasubya wali e Lugogo nga baasabye abali mu ttiimu eno basitule ekitiibwa kya Uganda mu mpaka zino. Empaka zino zigenda kwetabwamu ttiimu 8 nga zonna zirwana okukiika mu mpaka z'ensi yonna eza Rugby World Cup ez'omwaka ogujja Bufalansa era Rugby Cranes ebadde emaze ekiseera ng'etendekebwa. Uganda egenda kutunka ne Kenya, Namibia ezanye ne Burkina Faso, Zimbabwe na Ivory Coast ate Senegal ezanye na Algeria. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Abantu 46 abateeberezebwa okuba empunzi eziyingira Amerika mu bukyamu basangiddwa nga bafiiridde mu mmotoka loole erekeddwa ettayo mu kitundu ekimu ku nkingizi z'ekibuga San Antonio mu South Texas mu Amerika.
abantu abalala 16 okuli n'abaana banabo baddusiddwa mu ddwaliro ng'embeera mbi, nga kirowoozebwa nti bano bonna bakoseddwa kiziyiro n'ebbugumu mu mmotoka eno erekeddwa awo mu kibuga San Antonio mailo nga 15 ku nsalo ya America ne Mexico. Gavana w'essaza Texas muna Republican Party Greg Abbott yanenyerezzaawo President Joe Biden nti yavunaanyizibwa ku kufa kw'abantu bano olw'enkola ze ez'okuleka ensalo za America nga nzigule, okwawukanako ne gwe yaddira mu bigere President Donald Trump eyali asazeewo okuteeka bbugwe ku America. Agavuda mkunonyereza wano kuchapa safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Nigeria yensi esinga mu Afrika okuba n'abasaserodoti abatasala kuva mu masaza gaabwe okuweerezebwa eluwaago nga bano basukka mu 1306. Congo Kinshasa ya kubiri n'abasosoloti abatasala kuva mu masaza gaabwe 2006 n'omusobyo. Tanzania ya kusatu n'abasaserodoti bwe bati abasukka mu 1200 songa yokuna. Yensi ya Nigeria na haba sosoroti haba tulubali na haba suka mulukumi mwe bibiri. Kenya ya kutano na haba sosoroti haba talina haba suka masaza gabu haba suka mulukumi. Kameruni ya mkaga, Ghana ya msamba, Ivory Coast ya mnana, Madagascar ya muenda mukunonyereza kuno kwa nudua kumukuto uga Katholika Iraki banafe. Maulira agesa weno wega tiyo wega genze tudingana kusawa satu na maulira amalala mulambu lukufu tova kumukutu chabasa.